Omutambuze omugezi oyo amanyi gy'agenda. Singa okwata ekkubo olina kusooka kwebuuza lintwala wa oba linzigusaawa. Si kutambula butambuzi mafaayo olw'okubanga ggwe ofa kimu kutuuka naye eryo ly'okutte libeera likutwala wa? Ekibuuzo kiri kimu. Mmwe mulowooza nti lino ekkubo lye tukutte litutwala wa? Litutwala gye twanonye obuwanguzi oba litutwala mu kuzikirira? Omuntu omukozi alina okukola ng'alina ekigendererwa lwaki abeera alina okukola. Era oyo alikeera okugenda ku mulimu nga ye ekimukeeza kugenda ku mulimu kufuna ssente taligaggawala kubanga talina kigendererwa. Omulima alima n'ekigendererwa olw'okuba ayagala kukungula. Era tewaliiyo akeera kugenda mu nnimiro ng'abisigiddeyo bifiire mu nnimiro wabula ekigendererwa kye kubeera kukungula. Kyokka ate ye eky'omusezi kibeera kya kwonoona ebisigiddwa omulima. Naye ebbanga omusezi ly'amala ng'akulukuunya ennimiro y'omulima ng'ekitambo kimukutte, abeera alowooza naye ky'abeera ali mu kukola kye kituufu mu budde obwo kubanga abeera wansi wa influence y'ekitambo. Kakati wano wewali ekibuuzo, tubayite balima oba tubayite ba kitambo? Singa kino ekikolwa ekiri mu kukolebwa olwaleero sogolero oyo Joyce akivaamu agenda kuwoomera ffe oba abeera agenda kuwoomera balabe baffe? Nabwekityo nsaba buli omu alina kyakola n'alina kyayogera oyogezenga ekigendererwa era okikozesenga ekigendererwa nga ne bwe bakubuuza kiki ggwe ekikulu ky'onoonya mu kikolwa kino ky'oli mu kukola ng'osobola okukinnyonnyola naye ng'ennyinyonnyola gy'okinnyonnyola kigatta ku kibiina oba kigatta ku cause gye tuliko mu kaseera kano olunaku olwaleero. Baganda bange Museveni agenda kukuba eŋŋoma nnyingi muzine. Museveni gwe njogerako ayagadde okutwala ekibuga okuva ku mirembe emisebaana, actually si emisebaana, emirembe emisemwogerere. Era ekibuga okuva edda n'edda kyo kyali kyamulema. Kakati ku mulundi guno Museveni ayagala kukozesa amagezi amangi okutwala ekibuga naye nga ffe tumuwa publicity. Mu kulonda kwa 2011 twatuuka n'okuddamu akalulu nga Museveni ayagala kubba ka Lukwago in favor of Ssematimba. Olw'obungi bw'akalulu n'olw'obuvumu bwa Bannakampala kyawaliriza akakiiko k'ebyokulonda okusazaamu okulonda ne kujulirira wiiki ejja. Kati nkulaga ennyonta ya Museveni bw'abadde ayagala ekibuga, amaanyi, essente, emmundu essaawa eno azzisizza magezi. Ababaka bammwe bagenda tutandika obbatega abantu babakube naye nga balwayidingira ku publicity yammwe. Sifuddeeyo ku baani abaakubye Nnyeko Derrick nze be nsuubira nti baabadde bawendule naye nebaba nga baabadde ba ku ground abalonzi be peegi ya Yeekolera yeerina okutambuza ekyo ng'era n'analisiisi ya Yeekolera yeerina okubeera deep lwaki ono baamukubye? Ogwo tegugenda okufuuka omuze ku buli we tulina omubaka nga bw'aba agenze mu constituency ye bamugulirayo abantu 3 4 5 bajje bamuwogganire naye nga bakimanyi waliwo wakakamera akwata naye nga publicity ate bagenda kugijja mu ffe. Kikome ku babaka bokka naye n'omukulembeze ow'omu bbanga okusinziira ku bunene bwe bano bannyekwe baba babasindikira abantu 4 3 5 ow'omu bbanga bagenda kumusindikira abantu 20 okusinziira ku kapasite sinakindi 50. Amawulire gakwate nti Bobi Wine mu bantu bamukooyi batandise n'okumugobaganya. Mu kiseera kino ng'obudde buweddeyo akaseera ke tulimu bakayita muzaŋŋanda so si miwakula minoko kubanga tusigazza obudde obutawera yadde emyezi 10 okutandika kampeyini. Naye mu kiseera kino ng'akadde katuweddeko waliwo ebifo bye tubadde tutateekeddeteekedde. Oba osanga mu kifo kya sayidi eri ewalani olinawo foot soldier revolutionalist munno gwe bayita Musiri David. Oba osanga ewa Kazibwe Bashiri olinawo revolutionalist. Oba osanga ewani olinawo revolutionalist. Wano we Makindye we twagala okuta tukooyewo bukooyi tetwagalawo. Kubanga obudde buweddeyo ate abaliwo Tubeekubidde nga tetukyalina budde buddayo mu ssasa kuteekateeka. Tuba tetukigabidde NRM, ye eba tetuukiriza. Mukimanyi nti oluusi tutuukiriza ebirooto bya Museveni mu butamanya nti ffe tubituukiriza. Mukimanyi tuvuga ebirooto bya Museveni mu butamanya nti ffe tubituukiriza. Singa NRM etuyita myagaanya gya ngalo mu kulonda kwa 2026 ku kifo ekyo, tuba tusikowalinze oba tuba tugudde. Tukimanyi nti ffe tetunoonya babaka ba paalamenti yadde n'omu, naye ate kinyuma nnyo genda mu gavumenti ng'olina abantu abakutegeera, kubanga minisita anaasooka okutunulwamu ebiseera ebisinga y'oyo ali mu paalamenti. Kinaaba kikyamu nnyo okugenda mu gavumenti naye nga b'ogenza okuweereza nabo be babadde mu gavumenti enkadde b'obadde ng'ovuma. Nabwe kityo ffe ba revolutionalist abalungi, sometimes ba politicians bano tetuli balinnya mu bulago, era si lwakuba tubeetaaga nnyo mu struggle yaffe eno, naye lwa nsonga twagala tutuuke nga tulina abatubugiriza era ab'okukola nabo. Baganda bange ne bannyinaze, oluusi tuzannyira Museveni mu butamanya, oluusi tukola ebintu ebiyamba Museveni mu butamanya. First of almost tukozesa nnyo feelings, naye ne tulowooza nti tubeera ku kituufu. Ng'ow'ekitambo oli gwe natandise njogerako, avugibwa ekitambo, naye ebbanga lyamala nga kikyamuli ku mutwe, aba alowooza kyakola kyekituufu. Naffe bwe tunaakozesa feelings ewatali kufumiitiriza, ojja kwesanga ng'omulamwa gwaffe ate ogwa bonna tuguyiye lwa feelings na emotions. Kano akazannyo ke tulimu kasinga ne bizinensi obunene, naye ate ekyewuunyisa ffe tukalwaninga mu ngeri ennafu nnyo etaddukanyizibwamu na bizinensi. Tuli ku nsonga ey'okugoba omumpembe Yoweri Kaguta Museveni mu ggwanga lyaffe, naye ate engeri gye tuddukanyamu ensonga eno, ojja kwesanga ne Sudhir Ruparelia taddukanya kampani ye bw'atyo. Tusooke tukozese omitwe, tusooke tukozese amagezi wadde nga tugalina, era tumanye ennwana za Museveni ebiseera ebisinga bw'ajja alwana. Nga Museveni bwe yagamba nti opposition sijja kugirwanyisa nga nsinziira ntebe yokka, nkyasobola okubaweerezayo ne bampuuga munda. Kakati eyo technique tugirabidde ku mulembe ki? Mulembe guno nti Museveni ne munda akola ki? Abeerayo. Kati Museveni ate si eyo yokka technique gy'alina, neeno ekyatuuse ku Nyeeko Deriki ekyasobola okubeera technique. First of all, tetuyina ngeri yonna gye tugenda kwewalamu bannabyabufuzi okutambula nabo. Nkiddamu, tetuyina ngeri yonna gye tugenda kwewala bannabyabufuzi okutambula nabo olw'okuba tuli ba revolutionalist. Mayanja Nkangi teyali revolutionalist, teyali muyeekera, era ku lisiti y'abayeekera taliimu, yali politician. Siimwogerere. Kyekimu ne bapulezidenti baffe abamu abasooka abaali mu buwaŋŋanguse, babinayiisa balule, kyekimu baali ba politician, naye ate be baazannya wingi ennene n'okusinga b'olowooza nti baali mu nsiko. Abaali mu nsiko ne baba nga baazannya wingi nnene, naye era baayimiriranga ku migongo egy'abano be waalirowoozezza nti ba politician. Mu kaseera ka revolution olaba twetaaga basindisi ba bigaali, olaba twetaaga bakimi b'amazzi, olaba twetaaga abatambuza okubabuuza kiri kiti eyo gy'ova. Kuŋŋamba otya nti politician ono atudde ku kyoto eky'obuyinza bwe twagala ye tetumwetaaga, tulina kugobaganya mugobaganya? Ate wano gwogobaganya eri Museveni ng'amugamba come to daddy. Twabagamba dde, ekisinga okwewuunyisa, Museveni ategekawo ebibinja ebirina okukkaatiriza okukubwa kwono, ate wali n'ategekawo ebibinja byasazeemu ebyatwabagamba dda bano si bakulembeze. Ne weesanga ng'ekibiina kyaffe kye tuli mu kukuuma, ekibiina kiggumira babaka. Nkimanyi abasinga muli ba People Power, mwagamba temuli ba NUP, kyokka ate content mumujja mu NUP, temumujja mu People Power. Ekibiina kigumira babaka. Kinaaba kikyamu nnyo nga tumaze okulonda kwa 2026 mu mbeera yonna nga tulina ababaka babiri. Olwo tugenda kugenda nabaani mu gavumenti? Era tugenda kukakasa tutya ensi nti twawangudde obuyinza, nga n'ekipimo kino ekyawansi ekisookerwako, nga ne mu nsi ennene oluusi kye bapimisa? Tunaakakasa tutya nti ffe abalina ababaka ababiri Museveni twamuwangudde obuyinza? Era bwe tunaaba tubuwangudde mu mbeera yonna nga ffe abali mu protest vote, tugenda kutambulanga nabaani? Tugenda kugendanga nabaani? Bannange, tuli mu mupiira, naye omupiira gunyuma nduulu ng'eri ku side yo nga nnyingi. Era kyekibeeza ne ttiimu eri awaka advantage okukuba ne ttiimu ennene nga Real Madrid, lwa nsonga nti enduulu eri mu favour yaayo. Naye ate mmwe abammwe be mubanja ggoolo, ate be mulangira amapale mu kisaawe: "Teeba ggoolo, teeba ggoolo, munnange, tuludde okulya ku kikopo." Ate bw'akwata omupiira ng'otandikirawo namba 7 waffe empale ye egudde, Ronaldo waffe empale ye egudde, Messi waffe empale ye egudde. Bannange, mukimanye nti tuli mu mupiira, naye buli omu alina okuzannya part ye. Barevolutionalist, bwe kiba nga muli mu revolution, temusobola jeggusiza mwekka na mwekka. Obuyambi bwa ssente era mujja kubwetaaga, obuyambi bwa information mujja kubwetaaga, n'obuyambi bwa diaspora era mujja kubwetaaga. Olunaku olwaleero tugenda mu kulonda, naye ng'ate diaspora twagyekutulako dda. Mukimanyi ekyo kyo? Mukimanyi nti diaspora twagyekutulako dda? Mwe bwe mutunuulira Kawuma, information neekutukako mu inbox yo nti Kawuma munyampi, bw'otunuza mu Kawuma emmundu, ekigendererwa target teyabadde yakawuma naawe, wabula target yabadde nti ebinaaviirayoawo munda. Kyova olaba mwawuliramu n'amaloboozi aga audio bigenda kuddusa buli Munnayuganda ali e Bulaaya obutaddamu kuteeka ssente ze mu struggle, kubanga twamulaze dda nti Museveni azimonitoringa oba Museveni alengerayo. Kakati ekyo ekintu kyakawuma kyali sensitive nnyo. Yensonga lwaki nakola vidiyo ne ŋŋamba yenna akyogererako gy'akyogererako oli mukyamu, kubanga nze nali nnengedde ekigendererwa kyakyo. Struggle zonna zituusibwa bantu bali mu diaspora oba zivujjirirwa abantu abali mu diaspora. Essaawa eno siyinza kugamba nti neetaaga Bannayuganda bokka. Bano nga basibira n'abantu mu nnyumba, nabo ne beggalira. Kulembezeewo gwova okulonda bamusibidde awaka, ate naye weggalidde. Kati obadde ofiira ki okugenda okwokebwa omusana? Naye waliwo ekiseera we kyetaagisa nga tulina okufuna abacuba. Wuliriza bulungi story ya Isirayiri Mayengo, omanye olumba olwagoba General Idi Amini lwavaawa. Bannayuganda abaawangaaliranga e Bulaaya, imagine myaka gyeyo, oli n'ateekayo 20,000, oli n'ateekayo 50,000. Struggle eno gye tulimu oba revolution eno gye tulimu yeetaagamu omukono ogw'ebulaaya gwe baakuba edda, naye mmwe mu butamanyi, olw'okuba temusengejja, olw'okuba temulengerayo, mwafokasinga ku kimu: tuggyewo omukyamu, tuggyewo akolera Museveni. Mwegenderezanga nnyo information ezibeera zibatuuseeko, zibeera ziva mu baani? Omuntu akyasobola okujja gy'oli n'akuba omubala "People power, our power, people power, our power", naye nga information gy'agenda okukuwa gw'olabanga eyamba ekibiina, naye nga ye ekigendererwa kye kirala. Nsonga zino kujja mu mawulire nga wali zateekeddwa teekeddwawo dda ne audio. Gomanyi ki? Kaŋŋambe Kawuma yali mukyamu. Gomanyi ki oba Kawuma y'omu ku be baali bakuteze nga yeyo enzannya gy'agenda okuzannyamu? Nze ndaba ebikweno wano. That's why ntera okubagamba nti buli ekijja ama ntunula n'enkeneka, buli kimu mba nkiraba. Naawe wensirise si lwakuba nti sibeera nakyakwogerawo. Naawe we waalirowoozezza nti luno luzze yeekolera tambeereddewo, si lwakuba nti abeera tayagala kukubeererawo, naye yeekolera alengera ekiyinza okuva mu nsonga eno. Museveni abadde akimanyi nti amaanyi ga National Unity Platform agasinga ag'ebyenfuna gava mu diaspora. Kyova olaba okulonda okwaggwa yasiba zi NGOs zonna omwaliise ssente, oba ye zeyalowooza nti mwe mugenda okuyita ssente zituuke ku National Unity Platform. Yakozesa amaanyi, kyagaana. Essaawa eno akozesa magezi mangi nnyo, kubanga Birimu abalabe be babiri, bablogger bamutawaanya, kyokka ate n'aba diaspora bamutawaanya. Bakyayinza ovujjirira bablogger, bakyayinza ovujjirira ekibiina. Kati n'ateekawo embeera ng'oli tasobola kuwa kibiina, era nga ne blogger tasobola dde okumuwa ekyokulya. Museveni bw'atyo bwazza awangula, kubanga akimanyi mmwe aboogezi mwesigula. Waliwo ajja okuweerezaayo omutwalo kakulumya obwavu, enkya ogenda omuvunnamire nti, "Mukama wange, munnange, enjala ebadde ennuma." Kateekewo embeera y'obwavu mu kibiina nga kisobola n'okugenda mu IPOD eyateekebwateekebwawo Museveni, olw'okubanga waliyo ku buwumbi obuliyo. Nabwe kityo, baganda bange, oluusi ebintu ebimu bye mulaba nga abaffe bye babituwadde, Museveni yabeera abituteze. Oluusi zibeera nteekateeka z'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni okwabuluzaamu ekibiina. Naye wakati we tuba nga tuli mu revolution ne bapolitician abakyali abalungi, abatannafuuka bannaggwano, tubaleke nabo bazanye part yaabwe, wadde nga goal za Messi ezisinga ziteebeddwa mugulu gwa kkono. Nyita suggestingangako nti ogwa ddyo mugutemeko, tegunyamba. Waliwo ababaka abakyawuliriza. Gwe kyoŋŋamba nti Nyeeka asobola okujemera order y'omukulu? Era lwaki bano boolowooza nti baavunda nnyo bwamba tekamwa? Ate bo tonnalaba butambi bwebakubira ku mikolo, ng'ate be balina okukuba ku mikolo. Lwaki bano baayita nti abaaye mbeetaaga ne bajjirawo, era abakyali abawulirize, abakyasobola n'okugondera order eya kamanda 001? Ekintu ng'ekyo bwe kibatuukako, ate ffe tulina okukitambuza n'okukikkaatiza nti kituufu bakubye omubaka NUP. Nze omukazi bw'avuma abaana ewaka, obusiru bw'abeewaabwe, abeera avumye nze. Agambye nti yeeko ki? Nze omukazi bw'avuma abaana bange awaka, obusiru bw'abeewaabwe, abeera avumye nze. Era lunaku lumu twayombako ne Malita lwa nsonga eyo, kuvuma baana. Kitegeeza abeera avumyani? Nze. Buli ekikolebwa ku mukulembezeewo, ku bukulembeze bwo, kiba kikosa obw'oku ntikko, oba ekikolebwa kubagwa wansi w'obukulembeze bwo kibeera kikosa ggwe. Gwate ababaka baffe bano aba NUP bwe babeera bisasalala, yabalonda abeera ki? Mwe temulaba nti ensigo eri mu kusigibwa tegenda kukwata bano bantu ssekinnoomu, wabula egendera ddala direct ku kibiina n'okukyaffectinga mu kulonda kwa bonna? Bannange, twefumiitirizeemu. Bannange, tumanye ki kye tunoonya mu buli kye tukola n'ebigendererwa byaffe mu buli kye tukola. Tusooke tubimanye nti ekigendererwa ekitwogeza si kwogera, wabula kutwala buyinza. Kakati okugobwa kwa Nyeko ku ground, it's part of okutwala obuyinza. Era naawe nga bw'okikakasa nti paalamenti oba n'ababaka tebatuyamba, era tetubeesigulirako nnyo mu revolution eno, tulina okukyekwatiramu mu revolution eno. Kati nsuubire nti Seggirinya yabawa ambulensi, Seggirinya yabawa eddwaliro, Seggirinya yabakolera ebintu ebitono mu kaseera ko wetufuuyira firimbi nti abeekawempe gukutte bagenda kugirawo. Kitegeeza nti mu sisitimu embi, ne bw'onaabeera mulungi, naye ng'ekirungi kino kyosiga mu batuuze tekibayita oba tekibateeka mu mwoyo gujja kubimaliriza nga tufuuye firimbi mu bufunze oba kiiso kya mbuzi. Seggirinya yabikola byonna. Abeekawempe mujje, tugenda ku nguudo. Mubaka wammwe byonna yabikola. Bazze oba bagenda kujja? Kakati obuweereza wansi wa sisitimu enkyamu buyinza okufa, ng'era bw'olaba ennyaanya ennamu emu mu nnyaanya envundu. Olwaleero focus yange naawe yalibadde abantu bano tubakozesezza tutya okubayingiza revolution? Bannayuganda bakeera ne bagenda okulonda, ne gwe balonze ne bamuggalira mu nnyumba, ne basigala nga buli omu akyesibidde mu nnyumba mu bufunze, nga tebamanyi lwaki bagenze kulonda. Kakati kyekyo kyogamba nti politics ono tulina okumuteekamu revolution. Naye revolution yo terina wegenda kutuula awatali politikisi. Waliwo ekyuma kya kansa bakiyita radiotherapy, naye nawulira nti ebbeeyi yakyo eyinza okuba eyalayise ennyo okusinga ate we kigenda okutuula. Kakati politician ono gwe mukeeka kw'olina okutuuza revolution yo. Kitegeeza nti ne politician okyamwetaaga nga Messi bw'akyetaaga okugulu kwa kkono. Naye ogamba toyagala ba politician, oli ku revolution, ate revolution gwe oyagala givugira ku ba politician. Ku ddiiru ki? Ku ddiiru ki? Nedda, nedda, baganda bange, nedda. Gambo bbi ligambwako nannyini lyo, bwadde ne likwatwamu nannyini lyo. Sipiidi muvuze nnene mu nsonga eno eyannyeeko, mugenze nnyo. Ate wano wondaga nti okubye ennyeeko ate onnemesa okuleetawo Nalukoola, mbu abo baali ba DP. Kati gwe toyagala bayingira, toyagala bafuluma, ekigendererwa kyo ki? Toyagala bayingira n'abafuluma tobaagala, then kati mbuuza gwe ekigendererwa kyo ki? Betulina yeggwe abahighlightinga babakubye, babakubye, tebaweereza bantu, ate n'abajja ba Democratic Party. Kati fe tusigaze baani? Kubanga oguyingiza tuguggaddewo, kyokka ate ogufulumya tugugguddewo. Tebagenda kwekulumulula mpola bafulume batulekere ekyangaala obwomu. Ate era nabo mubabeegendereze lwe balyerwanako. Nkiddamu, nabo mubeegendereze lwe balyerwanako, kubanga mu bonna era mulimu abalamu. Mulekeraawo basibira awamu omugeto. Ye bapolitician, tonyongera, tonyongera bapolitician, nenga okakasa temuli bapolitician awo balamu abatavundanga, abatannafuuka bannaggwano, abakyali abawulize ng'era ne Uganda ebaluma. Kibi okubanga omutyabi w'enku akakkanyizibwa omufumbi w'emmere, so nga ate bonna babeera bacontributinze mu kufumba emmere. Bannange, muleke okulowooza nti ba revolutionalist bokka be b'omugaso era be b'omuzinzi mu struggle eno. Ebigambo tebigula mata. Struggle yeetaagamu ne ssente, ate nga ze zisinga nno weewunya obukulu. Bebo babu Mayanja ze baanoonyanga, bamayanja Nkangi ze baanoonyanga, basiimwogere ze baanoonyanga, balule babinayiisa ze baanoonyanga, ng'eno bavujjirya ba revolutionalist, naye ng'eri batambuza njiri yaba politician okusobola okusakayo ssente. Nga waliwo n'abamu abakozesa amannya g'ekisiraamu wakati mu kusaka obuyambi. Muki ekibalowooza nti erinnya limu itongwa lisobola okuggusa struggle eno? Kwani yakugamba nti ow'omufimbiro yekka yaba contributinze kufumba kw'emmere? Olw'okuba gwolabye ajjudde obanga mwana muto, baana abato bwe bamuwa ekyokulya yeebaza maama, era bw'atakisanga ku sowaani anyiigira maama n'ayerabira nti taata bulijjo yagula maama asobole okukola ki? Okufumba. Kakati kyekyo nti okulya kw'omwana kucontributingibwako bangi, emmere okusobola omutuukako ku sowaani. Bannange, bwe tunaaba twagala okutwala obuyinza buno, tukkirize nti si ffe ba mugaso ffekka, waliwo n'ab'omugaso mu wing ya politics. Ate kibi nnyo okugamba nti nze siri wa NUP, ndi wa People Power, ng'ate otambulira mu bya NUP, totambulira mu bya People Power. Ekyo ekikutambuliza mu bya NUP kyekikulaga nti People Power ye wing ya revolution, naye ng'etudde ku kyuma kye bayita politics. That is why naawe kikwetaagisa okugendako mu bapolitician okusobola okutambulizaamu revolution yo. Obyetaaga ebya, obyetaaga ebya, kyekikulaga nti obyetaaga ebya bibiri. Eno ensigo ey'okukuba ababaka n'ey'okukakkanya ababaka n'ey'okuzalawo ababaka ekome, naddala abatannafuuka ba rebel, kubanga kapa bw'emala okuzaala esobola okukangamu egidduse n'egituuma emiyaayo, naye bano abasigaddewo babeera baana baayo. Mu kaseera kano eyalibadde yatuvaamu yalibadde yagenda dda, kapa yamala ddokkangamu, era emiyaayu ne gidduka egyo mukube mwenna mugimanyi. Naye bano abakyaliwo baffe ku lw'ekibiina, ku lwakye tulwanirira, oba osanga sinza ali mu pozishoni n'ey'okwanikula bino bye ndi mu kwanikula, naye ku lw'ekibiina n'olw'ekigendererwa tubeereko we tukoma, tulekeraawo okwanamya. Kino ekikolebwa tukiyita kwanamya. Ekigambo kwanamya kiringa ekifunda, naye obugazi bw'ekigambo ekyo ng'omaze kukifumiitirizaako nnyo, lwaki tebakiyita kusussa ne bakiyita kwanamya? Mulekeraawo okwanamya, temutemera ku mirimu gyammwe mirungi ttaka, naddala mu kaseera kano nga tetukyalina budde buyunga, kubanga tumaze emyaka 5 tuprotectinga kibiina nga tulinda kaseera kano ke tuli mu kulanga ka protest vote. Kale ate bwe tubakuba nga tetukyalina na budde bweteekateeka, tubadde tukuumira ki? Era tubadde tufa ki? Amaanyi n'obuyinza aboogezi tulina bingi. Era nalaba ne Geno Sauda Madada gye buvuddeko, nkwagala nnyo generaali, ku show ya Saha kyewakola kyannyiiza. Ngamba naye amaanyi nga tulina mangi, kale kati gwe bw'oba owulira tosobola mumuwamu katiibwa nga ng'omubaka, kati kamuwe ng'omukulu mukulu munno waakiri. Kyannyiiza, naye ne nkimanya nti oluusi wabaawo obuyitaayitamu oba obusukka, naye kyannyiiza. Era tokiddangamu naawe, tokiddangamu naawe. Bannaye, tulekeraawo n'okulowooza nti ffe bannaggwano mu struggle eno abaabali eno struggle. Buli alina kyakola, aleese ekitono n'aleese ekinene, bonna ba mugaso. Ng'era bwe naggamba nti mu kutandika kwa Eagles, Serugga yaleeta Leediyo Lutaaya Kamunye. Serugga Lutaaya n'ayagala okukina ku banne, naleeta takisi yange, n'oli n'amugamba nange naleeta lasiti yange, leediyo kaseti gibalirire. Era ku leediyo kaseti ono kwakyatambulira. Weewaawo kyali kitono kitya, naye naye yaleeta lasiti ye. Buli muntu alina kyacontributinze mu struggle eno aweebwe ekitiibwa, ne bwe kiba kitono kitya, aweebwe ekitiibwa. Mwe temusobola kuŋŋa nti Nyeeko talinaayo kirungi kyonna kyetuyinza mumukwekamu. Musome adiithi emu. Basiraamu baali ku lugendo lwabwe, obudde lubazibako ate nga kali kakutte, ne beggama mu jjinja ng'amayinja g'empuku ne libabikka. Omusiraamu omukyava agamba buli omu ajjukize Allah omulimu omulungi gwe yakola ng'agukola ku lulwe, jjinja lijja kuvaawo. Buli omu n'ayogera ne lyeseetula, buli omu paka eyasema lwe yayogera ne lyeseetulya ddala. Kati mugamba nti ye Nyeeko ne bw'abanga akubiddwa nga ffe tulina okumuwoleza, oba ne bw'abanga owulira omukooye ennyo ng'olina okumukuba, talinayo kirungi kyasobola kwogera n'omyumyula n'osumulula sumululamu n'oddiriza. Ayatola baali bamukwatidde ku airport yonna gye baali bamutwala, twali tetugenda mumanyayo, n'atuteerako kamera. Nekyo kyali kirungi, tekyali kibi. Weewaawo naye ayina obunafu bwe kubanga muzaale, naye bwe tuteeka ku minzani tannafuuka naggwano nnyo. Nabwekityo baganda bange, mu buli kye tukola tunoonye we kitugattirako. Weewaawo tuba tukikola mu mutima ogutugattako, naye ate munaayinza okwesanga oyonoonye endobo, oyinza ogikuba kuyamba ttiimu babadde bababudde, naye ate ne musigala mwenda oluusi ng'omu avuddewo ate nga ne peneti yanywedde. Ki kyentegeeza, si buli wamu nti balina okukubirawo endobo. Sirina busungu, sirina bukyayi ku muntu yenna, naye kino ekibiina tukikuumidde emyaka 5. Mumanyi kye tubadde tukuumira munda omwo? Be bano ba politician. Obudde kati tusigazza butono, tetuwa omulabo omwagaanya, ate ensigo eno tetugifukirira kuba eyinza n'okuvaawo n'egenda obutereevu ku mukulembeze. Era nno kya bugunjufu ebiseera ebisinga okupimamu nogaa nti leero ndabika nange nakoze ki, nasuseewo. Ffenna twali tukubiddwako Ngaera bwe ntera okubajjukiza, kubanga twali tukoze eki tususseewo, weewaawo twakikozesa bigendererwa birungi ne twayanamya aba kabazzi ku mutwe ne bakatookya. Temwanamya, temwanamya. Kino tekikuba nnyeko era tekyazze nga kitagetinze nnyeko, wabula eno pulojekiti oba nsigo simugifukirira, simu gifukirira. Nze yeekolera.